ate mtaja msirikali. Mama honorable. Kubola bagula police na jisaso na bagula port na jisaso. Kimuna jisaso. Yebo bale nyo bamukaza ayimira kumu. No treasury minister wali. Kino kyali ndeki. Ate neno atulumba. Tetukyalina we tulundira. Fedda okuva edda twali balunzi bali kitafe nga balunzi ngati okulima kache kujje bujje. Chovola ino bagita kato corridor. Twali baki balunzi. Niyo tuli basanyufu nnyo twebaza President Museveni. Era tugenda kumwongera akalulu neera. Nyo. Minister tukulaba yeyo na jojoyita. Esezi Katumba. Naye mpabula bana abantu bali mukwata mifana nyinga bitumudde. So okukulabako wano olwaleero Madam Fiona simanyi mukama akutuweera omukisa gw'amaanyi ya LC5 chairperson wa NRM Madam Fiona and your entourage. Mukulu Minister ebisinga babyogera nkyemala tugulirewo olukiiko lwaffe. kansabe tuwe Katonda ekitiibwa tusabe. Mulungi ne muwangula okutali nguzi yonna nebe namala omuwangula yatandika okusiba abatuuze nga buli mutuuze mu kibanja kye amugobamu era abamu batuuze okuno nenga Madamu Fiona yagezaako okulwana. Madamu Fiona mama sifukamidde ne mukama akumpera omukisa akumpera obulamu bwonna. Siri mwogezi w'olunaku lwa leero nsaba olukiiko nduguddewo tugende mu maaso security erugulugulu tewakyali buzibu nga buli obwaliwo kuba nayiganyizibwa mu kibira kino n'ebirala byesinza kwogera kuba byogera nyinza obutasulawo. Olukiiko nduguddewo. Olw'obudde abuuze ku bagenyi nga kuliko abantu nange saamanya byajja bitya mu myaka jjajjo juuzi ntaate abantu abo baveewo koze mukama wange suubira tugenda kufuna obuweerero. Mbasabira nyanirize chairman LC5 Kyankwanzi district oba omubaka gwasindise yenna. Kamange ku lw'obudde nakwaniriza dda era nenkurisiivinga mu district era abatuuze bano bataabadde yakuwa ekifo okulwanirira ab'amataka mu ggwanga nyimba wali ku background entonotono sizampuuga sizaffe zaali ku gavumenti gye twawangula era bukebera mu record puuga abatumire era n'okubaaniriza obulungi era wano tulina eŋŋombo gyerimu era singa bali babanira akayimba bunomala okwogera kale njagala omwogezi addase webali nnyo kuba kimakazinya webali nnyo onalipo kansala tiwayimidde nange nga